nange kambabuuze baana mmwe oba kambabuuze mwe naaba mpuliriza oba wena wena nafuna omukisa okuwuliriza audio eno oba video eno kyonna ekiba kikutuuseeko. Lwaki omuntu obeera n'omuntu ng'akwagala ng'akuyirawo omubiri ng'akolera buli kimu n'otuuka ne weefuulira omuntu oyo era n'omulekawo ate n'oyaayaanira oyo atakwagala butamatira kuloboza nti gy'olaga kye kisinga oba nina ekintu kye tutategeera nina ensonga lwaki njogera ku nsonga zino olwaleero. Abantu bangi tubeera n'ebintu ebirungi, tubeera ne relationships ennungi oba n'omulimu. Naye n'obeera nga w'oli it's not like it's kye kisinga naye nga kirungi. Omuntu akwagala, akolera buli ky'oyagala, akweguya, akulaga nti gwe wekka gwe nnina. Naye n'otandika okufuna omuyaaye oba n'ofuna omuyaaye n'asabotaagi ng'obulamu bwo ng'okimanyi bulungi takwagala bw'omu nti akwagala n'omuntu omulala naye n'ogenda kw'oyo. Nabadde ndi wano omanyi nabagamba omuntu bw'ajja nannyumizaako byannyumiriza oba naŋŋambako byaŋŋambye bwe ndaba nga it's worth sharing nkireeta n'ekigabanako nammwe kuba mba nkimanyi nti bangi abayita mu mbeera eyo. Anyways, mbaaniriza mwenamwenamwena abeekuumira kusenga faith abakadde mwe bali kubanga mwekuumirako. Gw'oba oli mupya kansuubira oli mu kifo kituufu era ojja kusubscribinga ng'omaze okuwuliriza ebigambo byange bino. Vidiyo eno giwe ekigalo likinga, commentinga. Like ye nkolera nnyo kubanga buli wo likinga video abeera bagipushinga oba bagirecommendinga. Kakati nabadde ndi wano nga mwana muwalajja nze ngezaako okukola kyenkoze bw'ojja mu inbox yange n'ongamba singa njagala nina omusajja bikyoba nina omukazi nsobola omukubira nsobola okwogera naye if that is what I have to do oba nsobola okukikola singa kyemba nina okukola okulaba nga ntaasa kyonna ekiba kiriwo okigaana teguba musango gwange. Nga ngamba ina omusajja bavudde wala n'omusajja ono bakoze naye kaakati omusajja amwefuulidde and obuzibu tuyina by the way I'm sharing this with permission to share. Obuzibu tuyina nga ffe abantu ebitonde bya Katonda nti tetukkiriza nnyo nsobi zaffe ate twagala nnyo okunenya abalala. Twagala nnyo okunenya ate buli bw'obeera n'omuze ogwagala okunenya nti omusango si gwe wange gwa gundi. Mukwano ogenda kuba tojja kuyiga. Kasita tomanya nti okoze ensobi onaagigolola otya nga tomanyi nti wagikoze golaba mu butuufu wentunulaze sirabawo nsobi yange nakikola lwakino nakikola lwakino lwaki ogamba nti wakikola lwekyo ky'ogamba ekyo isi yokka gye walina. Munnange nga ngamba naye omusajja amwefuulidde omusajja amusuddewo all that long time nga baagalana nga mugamba nga kibi nnyo ekyo. Kakati mpe namba yoyo gai. Njogereko naye. Ndabe kale nze mpuireko saidi. Bwangamba nti takwagala. Then nja kubuulira ekiddako. Sagala jampika ku conclusion kugambe nti omanyi. Ebyo bibaawo move on. Sometimes olusa abantu abamu baagala bega ino. Nsaka mbabuire gomanyi nti omuntu alinza okubanga akukyayi. Ngira agamba nkumaze nkumaze. Naye nga kye yeetaaga. Yeetaaga mwegayirira oba mweguya. Ngayagala awulireko ekyo ekintu nti naawe otaddemu effort okumweguya. Otaddemu effort okumwegayira. Nga kyokka kyokka kyakunoonyaamu. Bannaye ng'osobola okikola n'otereza ebibadde bikyamye. Mpe nnamba y'omusajja. Nampe namba y'omusajja musajja nga saamu kubidde namusindikidde message kuba enamba gye bampadde yadde ku WhatsApp. Kiri tuli mu nsi za njawulo nga njogerezeganya naye. Nga ngamba gwani nga neeyanjula bulungi nga mugamba naye nina omwana muwala nnumbye na ngamba bw'ati ne bw'ati naye mbadde nsaba oba tokiyina mbuzibu twogere ku nsonga zammwe. Bw'oba ng'okyayagala okuzoogerako oba ng'omuntu okyamwagala oba okyayagala zoogerako tukite. Nga ngamba tewali buzibu nja kuwuliriza kuboze bulungi sirina nsonga lwaki siwuliriza. Omusajja yampadde sayidi ye nga bwe yabiŋŋambye. Ne mugamba nzikirize bubbi situlambe mugambe nga bw'obiŋŋambye nti ye. Ne mbuuza omuwala kuliko ekikyamu naŋŋamba nedda talimba byonna bituufu. Ne mugamba wewaze waŋŋambye omusajja omuvudde wala akwefuulidde yafunyeyo omuwala omulala kaakati akutabukidde. Yafumbirwa omwami ono nga baavu ne bakola. Bwe baakola omusajja n'afunamu akasente n'agenda ebweru n'atandika okukola omuwala ali Uganda. Bw'agenda ebweru n'atandika okukola n'amukolera bizinensi ng'omuntu gw'avudde naye ewala. Bizinensi eyavaako kalu n'aluzaalo. Ng'enda ng'engamba abasajja bannange abakyala mbakolera bizinensi omukyala ng'akola kirungi yes naye ate waliwo abamu nga biboonoona boonoonyi. Bizinensi yafuuka bizinensi omusajja omukazi n'azaala omwana ebweru n'amukweka ng'omusajja ali bweru
N'akomawo oyo mwana n'atamulabako yabitegeera luvannyuma ku luto ey'okubiri nti mukazi we yazaala omwana ebweru. Abantu bakweka ebintu byabwe nze ka mbabuulire. Ojja kungamba naye watabaawo amugamba omuntu ajja Uganda n'amalayo wiiki manya omwezi gumu. Mu mwezi ogwo ng'olina projects z'oddukanya, kankubirire n'obeera ng'olina program ogenda kusinkana abantu 10 n'osinkanako babiri. Olina okugenda ku site. Oyina okulambula ettaka, oyina okukola bino, oyina okulaba bye baakola biringa bubiri, webasibwe byali you want to set things straight as ennaku asatu si nnyingi. Nangamba saabimanya naye bwe nabimanya nnakyalo oyo yangamba nti oba mukyawa mukyawe. Kati amaze okubeera gy'abeera afumbiddwa naye biganye. Kati akomawo mu bulamu bwange bw'obeera ggwe. Naye ki kye nayizeemu mu kino nti just abamu mwenda noga kubanga ensonga omuwala gye yampadde nti kubanga yagenda ebweru ye n'alwayo n'amalayo emyaka esatu bannange kikuwa garanti ya kwenda buli agenda ebweru ng'omuntu waayenda kubanga nti oli bweru. Eyo nayo nsonga nti abasajja n'abakazi mukozesa nnyo ensonga eyo simanyi lwaki. Mbu yali andeka eddaani era abasajja mbu yali andeka eddaani yali agala mbeerewo ntya. Nange sandi kikoza tebwe nabeera naye nakikola naye nakikola because teyaliiwo nga siina muntu. What is this? Bishime mwogera mbu nakikola kubanga teyaliiwo nga mpulira ennyonta ennuma. Okay. Bintu bibiri byanjawulo. Omuntu ayenze n'azaala musajja oba mukazi. Oba omuntu ayenze n'aleeta omukazi mu nnyumba yo. Oba omuntu ayenze n'obiwulira buwulizi nti yayendo oba biri mu ngambo nti yayena naye nga teyakwatako musajja oba mukazi muleeta mu maka ago. Awulira. Tewali bujulizi bulaga naye ng'obiwulira ng'alinza okuba kituufu yabikola naye nga wawulira biwulire nga tebirinaako bujulizi. Bannange abamwangu wa kusonyiwa naye ekintu ekiriko obujulizi. Omusajja yangambye kaakati nze omukazi sigenda kera ku makya mugobye omwana we kubanga nkimanyi nti ne bwemugobya ne bwanga nti yakyuka. Bane nange njala mumpa ku magezi kubanga byantabuseeko ne bwanga nti yakyuka kati omwana oligwe yazaala ky'ogamba agenda kumuzza mu lubuto lwe oba agenda vvaawo oli mwana kati kitundu ku ye ate nze sisobola kukigumiikiriza kutunuulira mwana oyo n'endoboza nti ono omwana like magoba ga bwenzi bwa mukyala wange sisobola kigumiikiriza ekyo nemugamba kale nagaane bwe nandyagadde nti kale musonyi we tuddemu ndoboza ku gye twava yes musonyi we tuddemu addemu makaage kubanga munnange nga bw'agamba yagatobera tegali mu mukyala naye era nja kubasanga akaseera katuufu katuusa. Kaakati omwana oli tumukolere ki? Mugambe nti mutwale wakitawo omusuula eyo lwaki mbonereza omwana oyo yamutumako okugenda okwenda. Ye abeerewo kubanga waba tali maka gange waddeme n'okubeera n'abaana bange n'oli. Kitegeeza bonna baaluganda babeereyo naye si mu maka gange. Naye nenjiga nti abantu abasinga tuba n'ebintu ebirungi tuba n'abantu abatwagala ne tubalekawo nga tulobooza bano abatukwanye be balina makubo amatuufu gye batwala. Omusajja akwagalira mu maka g'omusajja nga takusitudde kutwala wuwe. Omusajja akwagala ng'akimanyi nti oli mufumbo naye n'akwagala ng'era akimanyi nti oli mufumbo mukwano gwange omulungi wuliriza ebigambo byange. Oyo omusajja talina gy'akutwala. Abasinga baganda balina olugero olugamba nti akusigula takugula. Abasinga baagala kutukozesa bukozesi. Waliwo n'abantu nga ye anyumirwa kwagala muntu nga mufumbo why agamba ali less expensive. Si agenda okusibisa enviiri ye agenda kuwayo busente sente just byagenda okukola. Akimanyi wa not his responsibility. Naye kera ku makya oba mu maka ago omugaye kaakati munnanga nti onjagala nnyo kati nzize empasa lw'ojja okutegeera ekika ky'omuntu gw'obadde odiiringa naye. Tuyiga okubeera nga bannange tusiima tumatira emmeeme eyo gituuza ogimatiza ogambe nti nayagala John nayagala Kasifa kangumire ku Kasifa. Kasita tanvuma teri muntu gw'ogenda kusanga ng'ali 100% nga bw'omwagala. Nedda nange kamwa kwogera siri perfect siri 100%. Olinza okundaba okwo n'onneegomba naye bw'ompasa n'onteekaawo oba bw'onjagala n'ogwa mukwano nange lw'ekitegeera nti by'obadde onsuubiriza si byendi. Naye ate nga tubeerayo mu maka gaffe n'abantu baffe nga tubaagalira nga batwagala lwaki baatutegeera ti oyo bw'atyo anjagala kasita tayenda kasita aliroyo kasita tuteesa kasita you know. Naye twagala nnyo okuddukira ebintu bye tutalinaako obukakafu kubanga munnange baakukwanye ng'ono omusuulawo ng'obakira oli ng'ogenda n'oyo kiki kye mufunamu? Tewali kalungi k'ogenda kujjayo. Okujjayo obulumi n'ebisigadde nga kozeseza bukozesi n'okitegeera nti ekituufu kiri nti yankozesa.
Nebuka kuwasa na kuteka makagi. Na yenda. Nukujukiza na kujukiza. Ntulaba wa yende na makaga agundi. Mbukati ya gange gongama jitoja kwenye mbunze mkwesige. Mbanda batichigwa. Anyways. Tamwela bila subscribing, kulikinga, no commenting. Bibi yange chitoboze ku. Terako commenti. Mbuli lecholoboza kunsonga zaba na abantu. Na waino mtu ngo bado mjajamia. Wekupe mchifuba utegere nti. Omuntu akwagala ina wotudde. Okitegeera? Omuntu akwagala ina wotudde. Teri muntu agenda kwagala kujja maka ga musajja. Je bali batibe batine nnyo mbwa kuteke mugage mbu ofumbe. Ajagama naye wanaku asabagenda ogenda kwendera mugage. So aba kutia. Bye. Yeah.